Gana yaba tomedeko. Aba tomedeko, aba tomedeko. Okay, abatu la balungi ya manyanze Jonah Saint ndi waneno mitundu vya seguko. Nzizate okulaba nga mfuna kundoza zabamu kuba kozi baboda mu kitundu cha seguko. Kuka clip ate akaze katambula aka Dr. Josechameleone kiyavudeyo na kuba omu kuba boda akaze katambula ate ku mikutu gya social media. Mfunye waneno mwami mvuzi wa boda kustage seguko agenda kuba atatugamba manyage. Atugamba ate waneno kustage ya boda ya seguko. Akola ongani sebo tsaye sokocha zako kompeza sebo amanyago banyita muhanguzi Benson embera wano ndi member wa boda boda embera kwa neno mana zeli muvuzi wa boda boda ne kali chakoze si kirungi yaro akakiripa kwa kalabi kwa video akagenze ka tambla ku social media na kaudenga bakogera ko wali wansi na inga sakala byuko ne nkore ki yakoze si kirungi yaruvudeyo nasoka na yugera na yugurungi ne sikumaraga kuba nkore yo sinungi abantu abasinga ate omusango baguvunani genyo ababoda nti muvuga mu ngeri mbi nnyo eyasomozeza omukulu yato kuvaayo mu motoka nakole ekikole ekyo kye yakoze subona mpozi ababoda buli omu aine enjoreyo buli omu yayisamu ninga kiyakoze si kirungi yaruvuddeyo nasoka navaayo nayogera naye yendoza yange kachigo subirwa obabodo oluvanyuma lokuba emigejo cheche yazizako obachi chemwandi yagadde obaboda akole kwetonda oba akanyabukanya na musajja ensonga zibi akanye na ukanya na musajja batese bature ku meza nesi kumalaka kuba okay boba kachibo ate abatulabe ababoda abalala bakola omulimu gogumu nayo gokola kati ababoda chichimba gamba ntino nubaba nga bakoze chikoza ngwecho basoke babereho todduka budusi obereho tese no musajja che kirunje cheche yensonge nunje kale toyanze okay chage na dala maso nokufuna ate endoza ezimu kuzabavuzi baboda waneno muka vuga kesegoku mami unagena kuba naye ate atugabanira naye kundoza yi sebo gambotya yende sebo yebale sebo amanyago amanyanze nize imana roizi yase ngankorera wanesegoku senturo okay ngagwo mutuze wa museguku ate akoleramu ovuga boda ovuga boda mukama wake aba boda boda bafunyemu okusomozebwa olwokuba oba olwa omuyimbi omu Dr. Josechameleone yagenze maso nakole ekikolwa ky'okubanga ate agunjula omuvuzi wa boda omu yamukubye emigo nga kino nno yabadde agamba nti yakwagudde emmotoka ye okyogera kooti kakati sebo ku nsonga eyo enjogerako kamyo kyakoze si kirungi lwaki mu abavuzi ba boda ate mugenda mu maaso n'okubanga ate muvugisa ekimama obutalumirirwa oba obutafaayo eri mmotoka endala eziba ku nguudo kakati si kuvugisa kimama oba kukikola nga tukigenderedde naye accident zonzikiriza ndizibaawo naye nori yenyini nyini we motoka bavuze olusa ayinza ovuga bubi kati nga boraba ngeuwe ayinza oba badde avaayo bangakiringa ngaagendayo naye nayagala kukozesa chance evaayo mulundi gumu nasanga akozeseza ensobi wadde obaddeosi epiki esiba oba tesiba naye nga singa naye abakwatiriddemu mpolampola tayinza kukozesa buzoba naawe tosoba mutomera oba n'omukalabula okay gwe bisere bisinga obokoze nsobe ku kubo katika ngezo kwa gudengo we motokoyo okigunjula na kuwanyisiganya bigambo naye oba mutula butuzi wansi ne musobola okuteza nzinganze ngo omuntu omuzi wa boda boda zikiriziganya no kutesa sivaye kugunja bunjwe wa kuvuma wabura mvayo nga we mbankoseza nga ndaba kintu kimukoseza kinene mvayo ne mwetondera oba gwabatomedde nze nawe baba netonedde ne bigwera wa tukiriziganya ne tusalawo ne tubitwala mu bamateeka bwe batubiganye ne tubitwala mu bamateeka kubanga era ari waguru w'amateeka
so icyo kuba cyo yakoze kukuwa boda boda yakoze bubi nyo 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 tukivumira ne kuse kuvumira ina ina kati mwa ba boda buntu kibo mutaddewo kubanga namu mwerunga myanga mwe okulekera wate okutabanguka n'abantu be mukoyesa nabe kuboka tinga abe motoka complaints zize nyinje bagamba ba boda bayisiza ne batatekeddwa kuyisiza kina mwate mokola mu mulimo kulabanga ate mukendeza ate obubenje obensobi ezibawo kukubo kati ngabo nayo gedende nsobi ensobi osoje wala ate tusteye warika zensobi zibawo kati kude uno batwe rugudo rucyaru cyo twine kizibu cyabo hampu stemuri so ubwo bwanga te twina hampu sigwe kanga ngo koze nsobi nayo rokwandi wade tukigenderede ne urabira nga katonda yakoze iki yakutasiza ngo uri ku rugudo sensobi zibawo wetatuvuze bubi babirenga batusonywa oba tutegeraga no kusingo kutukuba kiboko ngati turi bantu banabwe oko baka bo busemberi abantu bonna bomukoro omulimo ogumu ogwo kuvuga boda ne bonondi yagado kubanga ate otusako message kakati kempo bubaka bubaka mbo ababoda boda banange bitukora nabo mulimo gwegomu basabanga wenso yiwezo anga zibaddewo mwangwe ngo kwetonda oba mu demabari mutese nabo bimukoze kensobi kisinga ko kubanga boduka ero boduka emisango yabo ako kwate bakubonereza ate tecyandwa de kirungi atode mu kusasura byutarina res kakanye ko ne wetonda wetonzi kisinga ko tuyanzanyo tuyanzeke situmide bantu bana kare batumire ko bandi agaga kakati nange narongo kutumide ngo agaranyo nze ko nawe nyao nze bawa kutumide yogera amanyage narongo neze yeyo wimana ageneti kutumide nyuso mukama akunkumire we bari kunjagara ero njagare njagare no twagaye nabana bafe siba bunungi narongo kale tuyanzanya so tuyanzanya kale mukama wangu kale ndoza nalongo wa salongo uli deyo na joli nchagenda dana masa ate nokufuna kuzimu kundoza za bavuzi baboda wano mu kitundu kyeseguku ngena kuba nkutwali yadala funeyo nga abalala tovako sebo jela jebaliko amanyago zebya mukama Richard sebo okuva seguku wano okolya seguku wano wano wenyine seku central stage boda boda no uli wa boda yes sir okay twandiaga dokumenya kundowoza yo wa boda ina wabakoze nsobi kangezenga kwagudde motoka yo muntu oyo gwaba akoze kensobi aina kuvayo buvi ate namukuba migo si kirungi okuvayo ojo mukube kubanga naye ba accident ngabalala naye orusi ngabura abe moto kababera banyigira daba bodo rumu baba kwabura ne baduka kati yeru amulaba abali ngafunye kagwazi ngaraba taja kusobola kusasura moto kae tamwana ka nakatai muko nakasora ikora chikogera naye avaya mukuba uko bine bami nchivumira kiba kibi kwanga naye abanga muntu ngagwa tene waraba ye yabwe yabata inanzo byona jya bakoze ndi baba kutomede nayo accident ngenda lawe waburusa batai nasende kusasura neche takogerezeganya na empola mpola osangira nga wandi musonyiye oyinza okumukuba ate n'omukuba obubi ebyembi n'ava mu nsi ng'ate na ina famile zarabirira inaba abantu be benyina omuvunanyizibwako kweto so agenda kuba tusako nga babadde batusako obuweereza ababoda tubaagala nnyo nti ebiseera ebisinga bwe tuba tukereye ate ku mirimu gyaffe tubayita nnyo ne tusobola ate okubanga mututambuza mbifo oba ebitundu ebyenjawulo lwaki ekimama kineeno temukikendeeza naddala nnyo ku nguudo ekintu ekyo ekyekimama kitera okuva nnyo ku bintu nga bisatu ekisooka mulimu abayingira obuyingizi boda nga bavubuka nga bato nnyo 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 kati nga bo banyumirwa bunyumirwa ne wabawo abalala ng'oluusi bali ku sipiidi nga kasoma wenyini yamutadde ku sipiidi namuga yanguwa yanguwa ebyo bintu bindeka ng'ebyo ate ne wabawo olinga bambye n'okumanya takola ki
batamanyi ne kati mwecho babasonyira yo kubanga buli muntu ye nasobya kuba nabi motoka benyine ubasanga rusinabo benyine bayise batayisiza no bavugisa bimama kati so oye cincho nacha kusonyiwaga no musonyira yo ngabwali kubanga urusitu nafe rusitwe sanga tuli mu buzibunga kasoma gamba nirabide kazo ngabura bange kisumuzo cha office chokore dali ku office alinze inabakiranda bamulinze ari nakubire simu nti yango akati ras cho babogera ke nti muyisane omutaina kuyisiza echo cho mungudo za wano na dale Uganda chemanyi tetuina ngudo za ulanti wano wa boda wano wa bigere wano wa motoka so fena tukozisiza wa mu toja kujja wali ogide mamitore muturera ndoro kuba ononya mukonogo irobo inokweya kula kanga otuka wali babera kugami kubanga jamu abamunji toina wote nuwono ita kati tubasa babambi nawo mu mbere yo batsonyire kuba gwebwereza bwafe we wawo kiba kibi naye mu naye siwiri kibi ntate okuba kutta tusonyiwe Nategezeddwa konti abavuzi ba boda mumba mwenyize mu butyabaga obumu obensobi ezimu ze mba mukoze ku kkubo mmwe temutesekana mmwe wabula okujjako ate okwekalakaasa nga mwegulumiza nga mwefulaate ab'amaanyi bwe guli ekintu ekyo kisinziira nti bwe muba mukyali mu byakuteesa abantu ne bawera nga bangi watera okubaawo endowooza ez'enjawulo kuba kasa abantu musuka babiri basatu ne mweyongerayo buli muntu aba n'endowooza ye eri ajja kujja ngu olusatamidde eri ajja kujja olusinga ye yanyiganyiga dda kati so ono gobadotesa naye ate si yakola ekyo abakikola ebiseera ebisinga babeera abazze nabuzinga tebamanyi nabwe byatandise nabwe bibadde kati mwekyo tekywati kyetaaga sisanyo okubeera nga mukolawo ensasage eyo kyetaaga kuteesa ne mu buntu bulamu ne muvaawo naye nga tukivumira kiba kibi kuba akatusa omuntu atalina na musango naye ne mukomekereza nga ate mukoze ebintu ebitajja kale obaka bwa busembe eri abatulaba n'abavuzi ba boda abalala mu ggwanga lyonna ewetolodde obubaka bwempa abo bona abatulaba n'abatuwuliriza ti sitaamu ebale nnyo aba ttivi okutambula n'okutujjamu ebigambo kuba ffe tetulina busobozi butuuka eyo gye muli okubagamba ebigenda mu maaso naye ekisingira ddala obukulu ffe ng'aba boda boda naffe tuli bantu bakulu tulina be tulabirira twetaaga saavisi za gavumenti okututuukako kanoolwekyo twetaaga okufuna ng'abasomesa abo ab'amateeka batusomesa ne batuwa zipamiti ku kabeeyi akatonotono so ne batatuyiganya buyiganya ne batuyamba buyamba okugenda mu maaso kale tweyanza nyo sebo tweyanze